bo bomalanga ofumba tusinziira obungi bwago kati oba ng'ofunye ekikopo nga kimu kino kya 500 mls tuyinza okugafumbira eddakiika nga 10 then woofunira agagenda mu konteyina tugeze egendamu nga lita 5 osobola okugafumbira eddakiika nga 4 naye ate obudde bwo obugafumba tebuli kwalibamba bwobanga tomanyi budde bwolina kugafumba kigeze ng'ogayina mu bungi tebeetaaga te kubala budde kyo ekirungiako kyegalina nti ogafumba paka amazzi gaago gennyininnyini bali bwe tatandikidde ng'osalaga amazzi gaamu gennyininnyini paka bwe gakalira naye era nga kiri wakati w'eddakiika 3 ku ssaawa okusinziira ku bungi bw'obeera olina. Kula kwange konna waliwo ebintu bingi byenzize ndya era ng'abantu zibawoomera nnyo omuli enswa abantu zibawoomera nnyo omuli enseenene abantu zibawoomera nnyo omuli ente omuli ebyennyanja omuli ki naye mu bintu ebyo byonna tiwaliwo kintu kyenkana ssiinya kuwooma mu bulamu bwange bwonna bwe nkuze ola nti sese abawangira mu kitundu kyaffe ng'ebyo ebizinga abantu bangi bazze bagayiga olw'obuwoomi bwago bwe bagazuulamu kuba abo oba tonagalya ng'olaba malabe tosuubira nti gasobola okuwooma okusinga ekifumbibwa ekirala kyonna amazzi gayako magenda nga gakalira wano gutabeera nazo okwesengezaako bulungi era nga bwolaba wano bakulu baffe baatutwala ne batuyigiriza okutema amasinya naye nga tugenda nno mu kibira mayiro nga 3 n'oyingira mu kibira temuliimu kkubo tewaliwo ki mugenze kunona amasinya ne musanga eyo amazzi nga gabatuuka mu nkendegere naye ng'era munoonya bibo eby'amasinya ne mutema ebibo ekiro kino bw'oba okitema kungulu wakaluba nnyo nnyo ne bw'okiyingira munda kigonda gy'emiti egyakula nga kungulu gikaluba emiti gyonna egitwa palm trees gikaluba kungulu munda we wagonda so ng'emiti emirala giba gigonda kungulu nga munda ye wakaluba kati emiti egyo bwe twatemanga nga tugyamu amasinya twawerangawo abavubuka bawera 10 mu biseera ebyo abalina obusobozi osobola okugenda mu kibira okubanga tutema amasinya ate tusobole okuba nga bwe tudde eka ate tuli ekinene ekyo ekisingaffe abatemye oluusi osobola okutema ekibo ne kiwa ku ttaka ogenda okiggyamu amasinya nga mulimu 10 gokka oluusi n'okitema ne kibeeramu amasinya nga mayitirivu nnyo oluusi n'osanga ekyawa ku ttaka nga mwegali mangi nnyo bw'ogatema n'ogaleeta kati bw'oba olaba wano kumpi amazzi gonna gaweddemu tusigazza buteeka eka naye ate bw'ogaliira wano kukunwa omutendera tegawooma bulungi kusooka tuba ng'okyawulira nga gakyatokota bwe gati omanya nti amazzi gakyali kati awo ogalekera ddala ku muliro amazzi ne gatokobera ddala ne gaggwamu paka n'owulira nga gasigadde gasaala busaazi nga gawowulira butto wabeera nga gisaala busaazi awo manya nti gatuuse ku leko ogaliira guno omutendera bw'oba olaba kusigaddeko obutto yekkayekka amazzi gaweddemu naye okakasiza nti amazzi gaweddemu olaba bw'oba otabulamu tandika okulaba nga bitandise okukwatira eno wansi omanyira nti amazzi gaweddemu naye kati togakkiriza kubabirira okwekwatayo wansi era gakwata ekiswa eky'engeri oba n'empooma neyekyukamu kakati awo ng'osooka ng'okatabulamu bulungi ng'okakasa nti amasinya ago gonna gonna geetabudde bulungi mu butto waago bwemala kakasa nno geetabuddemu bulungi mu butto waago nga butto tumuttululamu tuwanuka tumuttululemu
Ati ono buto yena yena kwe tukeno nonde mmasinya gafe. Ena wabomu laba. Yenka nange chukopo chilamba 500 ml. Nenga masinya mbunji kuka abadde mu container. Ya 35 liters. Nenga ti ono buto yena abadde mu. Kumano kwa minuna mbuto. Natuza kwa kumolido. Ati wano. Natuzako kumulira natuddamu era ngokalanga paka nikarakala mu bulundiko oba wobo oyagala osobola okugalirawo obulizi balingo mazo okujjamu obutone kati nze mbadde njagala nsooke nenyongera muko ne bwongera okukalambala muko kibona okakalangira ku muto omuna nawo omuza esefuliya ebeere egenda kubabirira. Then wano kweno stage kuteramu omunyo. Amasinya amunsi yonna galiba okusooka ku lukalu lwa Asia abaportugo bagalya balina ebiti ebyo nabyo kika kya pamu naye so singa ebyo balina ebyaffe mu Asia amasinya bagalya nabagambye nti e Congo ewali ebiti ebyo ebifaanagana ng'ebyaffe nayo abantu baayo amasinya e Congo bagalya nnyo nnyo emiti gino yebiwo je nyongero kukatiza abantu bavaule emiti amasinya megakulira baba mbaga mbago buli muti oguvonda waliwo kibayita ekisokomi ne sinya ekisokomi kiba n'ekitundu kyakyo ng'omutwego kagwe mumyufu ngati pati endala yonna njeru naye ati sinya lina pati yayo nga lyo liyongera okula likola kayero teriberako magulu nga bulaba ekisokomi. Kati wano okugazaako kisinziira enjajo oyagala okugalyamu. Bw'obanga oyagala galyanga mba wano ye stage ey'okugalyirako. Naye bw'obanga oyagala galyanga n'akampwakimpwaki obanga w'onoolya obunyeebwa oyongera n'ogakazaamukko n'oyongera okugakalangamukko. Kati ngenda sooka ntooleko agamu ag'okulyanga emba then agasigaddewo nyongere nga kalange. Sobola okugalyako edda oba ng'otuddeko ngaawe kawungeezi n'ogalyako oba nga ku kyayi ku makya breakfast supplement n'oyongerako. Naye oba ng'ogalyanga emba gawoomera ku mmere enkalu okugeza nga muwogo, lumonde, amayuni gasinga kuwoomera ku mmere enkalu. Kati ssaawa yakugabula masinya gaffe. Masinya gaffe kati. Wano leero twasazeewo okutegeka muwogo. Ndi mu kusavinga wano. Mmere yaffe eno tugenda giryako abantu musanvu. Kansooke nywe amazzi gano. Mbaliire sinya lino. Naye baaba esinya lino ligendera ku muwogo li lumonde. Kati wano weeri w'olaba nkutte sinya era nga w'olaba ndi omusanyufu esinya lino liriko amasanyu. Lyagala okukamala liriridde emyaka egisoba mwana. Nga ndya sinya. Kankulire sinya. Gavumenti yerimanya kyerimpa.